Kuruo kutano lwa wikeno, owa polisi we miaka 29 yazuulibwa nga alina akawuka ka coronavirus mu kukebera okwatongozebwa ministry mu bitundu. Olunaku olweggulo yajiddwayo mu bukuumi obw'amaanyi nga bwe twakulaze ku gataliiko nfuufu. Olwaleero omuduumizi w'ebikwekweto mu poliisi Asumani Mugenyi agenzeeyo n'asisinkana abasirikale abakwatibwako. One of our personnel was found COVID-19 positive. Police top management, also the inspector general, is concerned. And the district task force had already taken a decision to quarantine all the personnel at the same police station. Oluvudde mu kafubo alagidde abasirikale bonna okugenda mu kweyawula okw'obuwaze okumala ennaku 14. Agambye nti bano baakubeera mu nkambi y'e Masindi era oluvannyuma baakukeberwa akawuka aka coronavirus. And as of now, we are bringing more troops. These officers remain in the barracks for the next 14 or so days. Mugenyi agambye nti abasirikale abalala nga ye namba y'emu bagenda kuteekebwa ku poliisi y'e Masindi okudda mu bigere byaba abasindikiddwa mu kweyawula. Not greater than, of course, from Masindi. Masindi has no manpower. But we are going to get manpower from Uganda Police Force. Wherever they come from, agambye nti yabadde n'olukiiko olw'amangu n'omuduumizi wa poliisi mu ggwanga Martin Okoth Ochola kw'ebyo ebyalangiriddwa. Akulira ebyobulamu mu poliisi Dr. Moses Byaruhanga agambye nti abasirikale bonna bagenda kukeberwa ng'ennaku 14 ziweddeko era nga tewali Mugenyi agenda kukkirizibwa mu nkambi gye bateereddwa. Tugenda forming out teams nga bwe mmanyi bulijjo nga bwe tubadde tukola balakisi zaffe nga welcoming a public kubanga tulinamu obulwaliro obutono bwa poliisi. Public ejjamu obulwaliro bwaffe bajja okukyali abapoliisi baffe kati be tubagambye mu budde buno babikomye. Teri muntu agenda kukkirizibwa kufuluma ate teri muntu agenda kukkirizibwa kuyingira mu barracks. Bagenda kubeera awo emmere tugenda bayo emmere emala n'ebyokukozesa byonna ebyetaaga bagenda bifunira awo. Byaruhanga agambye nti abasibe bonna abali mu kaduukulu baakukeberwa aba minisitule y'ebyobulamu nga bo abalina obusango obutonotono baakuteebwa ku kakalu ka poliisi. Nababuliddeko nti ttiimu ya Minister of Health ya communicate nze wano kati engeri gye yazuddemu nti wano mu kitundu kino yafunyeemu omuntu kati egenda kuteekamu amaanyi mangi nnyo okulaba nti egyeyongera okusampolinga mu bantu ba bulijjo. Agambye nti bamaze okufuna buli kyetaagisa okuva ku kitebe n'okulaba nga n'abasirikale abateekeddwa mu kweyawula baweebwa emmere. Joseph Baguma yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.